neyazizanya munange hasifu nze Nelson Bronze yanga sinzira ono mukibuga Mbale okubanga nkutusako embeera nga wegenda maaso oluvannyuma lwa kulumbibwa kw'amataka agatusalako wano mukibuga Mbale. Wano wendi ndi ne honale wo kansala ate nga ye deputy speaker ye deputy speaker ow'ekibuga Mbale se wetukaniza ku BBS Telefina twagala obuze ku batulaba oli otuwulira embeera eri etya obuyambi watuuka ku bantu bo oba wakyaliwo ebikyagaanyi. Well, njia kusima nyo BBS Telefina na balabi wona amanya ni dobozi nze Abdala Magambo nga zile kusipika wa Mbale City njia kutani kanga ntualo kusasira kwange kwa family za abantu abili mwa basa kwa hitu wakazula kesa wazino abafirwa mumataba agari Mbale nenga nge gwanga zana opera nti tuina binjwe tujo kuiga mu nti fenga Mbale City oba citizens ziri mu gwanga tezili na sector edukirira abantu abetaga obudamu nga bwalaba disaster preparedness. So this is an eye opener by the government into that cities, districts, oba sub counties, oba municipalities babirenga baziwa sectors ezibiranga zidukirira abantu abetaga obuyambi. Well, districts zilina na districts oja kwesanga ziri present but everything is being centralized nti buli kimu OPM ekikwasaganyako nti olaba Mbale twafuna obuziwe buti naye twalinda OPM nemala kutuuka okubanga tubakakasente ketusasanya. OPM yagezaako okubanga etuddukirira ne twetera tani za kawunga tani emitwalo ebiri ebijanjalo tani kumi ne taplins tundubale 15. Well, ne batuwa ne milioni emu n'emitwalo abiri ejja Uganda, milioni emu n'emitwalo abiri ejja Uganda. Neyo okijukira bulungi nti Prime Minister waffe White Honorable Robin Anabanja bwe yajja wano Mbale yatusuubiza n'atugamba nti abantu abagenda okujja okubanga bayambako okujjayo emirambo mu mazzi abali babidde mu mazzi n'emotoka bali balina kubeera ba Marines. Kati wano wentu aliyo omukisa guno okubeera nga neyanza abavubuka ab'omu Mbale bamwanayinki abavaayo ne bakola omulimu ogwali ogwaki ogwali ogw'aba Marines. Konale bwe embeera eri etya mu kitundu kino wakyaliwo obwetaavu oba ebintu byateredde obuyambi bwetufunyeeko bubadde bwakulya nti bifu yakulya naye abantu bakyetaaga kuba eri abantu abafiire ebintu byabwe byonna eby'omu nyumba nga basigaza lugoye olwali ku mubiri nti betaagayo amasefuliya betaagayo amabaati betaaga ebyokusula kuba omuntu ajja kubanga yabuze ebintu ebyo nabya ennyumba yonna yagwawo n'omwaka wunga ekyanje tuyo okufuna nti omuntu omwaka wunga talina wagenda kafumbira. National Water and Sewage Corporation nabo tubasaabazeeko amazzi mangu kuba amazzi abantu sawa bali mukunywa amazzi amacaafu tusuubira nti obuseera byonna wano mu Mbale tujja obulwadde bwa kolera obulwadde bwa ebola bujja kuba busubuka wano Mbale. So twagala National Water egezeko kubangezaako amazzi mangu naye ebitongole ebirala bituddukire abantu baffe betaaga ebintu ebyokusula abantu betaganga amabaati. So embeera eriwo nti yadde n'emmere yennyini yakajja mmere eyo temala kuba abantu abasinga household abantu babeeramu bantu nga bataano mu nyumba emu oba kilo ttaano ezakawunga baziriira mu nnaku bbiri kati n'essaawa ziri enjala egenda kuta abantu baffe abaakosebwa n'amataba. Kale tweyanziza oye honorable Abdala Magambo nga yamyuka sipiika wa Mbale City ebisingawo tujja kuba tubyongerako mawulire gaffe agaddako gy'otobadde Gambuuze na Ageesigika ze Nelson Gonsi yanga ndi wano mukibuga eky'Embaale okubanga nkutuusaako embeera nga weeri kale.